Dora wamma wantegeeza mu buto bwo wasinga kwagala kulya ki? Bwe bibanga bya miyembe senyimba wulidde kyekyo senyimba komaawo omwana wange bamudigiza dda akoye n'ebyokubiibya omuyembe badde ogwongerayo ntegedde wasinga kwagala kulya miyembe owange Dora emiyembe wayagala ng'ogirya ng'otudde wabambi wangi senyimba wulidde omwana owedigiddamu awo Dora sigala bemulongo senyimba kakana
So para babanyabo ne basebo. Bataye mwebale kumperekerera ko mwami wange Jose. Ate wandigambye watya. Erinya terikyali lya Joseph wabula ye Jose liri ku digito. Banina baleese ekimuli era n'ebigambo byonna omugole omwami bye yabadde abatono. Banyina ze musembere mpolampola kumpi abalikola akakalulu kaffe kanyonyi nyango oyo yakeberere ekyamazima kawali asinga wanyonyi nyange eddoloozi kwegamba mwenna mubeere nga mubalansinga balancing the boat wange kale ne basisita bange kaboogereko ekyo bakyogeranga ate kuli waawe yagenderako buli woobeera omuwunyira bulungi ne bwabeera ku mulimu ne bwabeerawa awunyiriza gwe wekka Banyina zantumye nnyo okulaba. mutegwe gwasinze okutuma Nagamba omutambulira musaayi mukwano. twewulidde tetulina kyetwogeraako agamba nti obwokulya buno engeri gy'oli chocolate olunaku luno olwaleero ennaku z'omwezi 28 era akusiridde ak'okulya kano nga ka chocolate era mbuno n'akugamba nti akulavinga ebisigadde agambe mbu ajja kubikunnyonnyola ku simuyo. Omuntu okusinkana omwami oluvannyuma ne beekubya ebifaananyi. Tondabira wano wendi mbadde nagaana nga ninge yaumba kabalalambala bantu dala nalinga nninda omuntu afagalya mungu bwendowooza ku mukwano omukwano gulaba mugwe maama bwentunula mbyo mu maaso buli kyange nensalawo nkiwedde kuba kafaananyi ka bebi aliwo mu mutundu enjala eruma nga nenfufe kabunye nange bwendi bwogenda numwa omukwano gwo kunsitula linga mungu ndi mu bbanga mama kunsitula kempungu mu bbanga. Mukwane bali kubera ngo mukulaba Delta TV tukole nkwagala nnyo era nga tuli waneeno Namulanda tuze we bazaala omukyalo nanyumye ennyo bantandikire wabanaye sibanyi sibyatya nno mugole Kendi Shanta, ogesha Shanta. baliko mukwano Kale Shanta, nawe gye bali. ng'onyumye nnyo Nyumye mukwano. olunaku lutambudde lutya sofa Sirinaamu kyenfunye mu buzibu Shanta. Byonna bibadde birungi. kasa akasinza okusanyusa mu kidaala eyo Shanta nagenze nga ntidde. Nga ntidde naye pasa ne mmanyiira mwami wange bwe mulengeddeko. Essanyu n'ejjula okunsita. Essanyu ennyabo omaze naye ebbanga ky'omwami wo nnyabo tumaze naye emyaka 18 myaka 18 ng'ofumba ennyabo. okikoze otya abamu bapapaata nannyanjula biki Kale Shanta, omwami wange yali mukambwe naye nga nze ndi mugonvu. Nze ndi mukakkamu. ke kakodyako nze ndi sinza katta kyali mukambwe bw'ayomba nze nga nsirika. Nze nga muwangula nemuwangula kayimba kikoyagala omuweereza andibadde nina naye nina bungi naye nkerabidde naye bwatusewo mu kidaala yagambye eki angambye onyumye nnyo. onyumye bannange soka weetoloolemukko katone mabegawo tulabe kyekyo bannange mami onyumye figa yaffe era eviriddeyo ddala mu lugoye oyimba Shanta. kaakati abaana mulina bameka
Abana tulina 6, tulina n'abazzukulu. Kuminkirizo tabalanga babeera tubyagalirawo. Wange sanita ebintu osaanamu obugumiikiriza. Si byangu ne bw'opapa tofunamu. Olina kufuna bugumiikiriza. Abawala oyagala bagamba ki leero? Abawala kye mbagamba bagumiikirize. Babeere bagumiikiriza tebapapa. Kubanga bw'opapa tofunamu. Olina kuba na bugumiikiriza. Kale nnyabo weebaze ku bantu. Neebaza abakyala b'e Namulanda bonna, abakyala b'e Namasuba, abakyala abappala, beebale nnyo kunjagala, kumperekererako omwami wange Jose. Ku 10 omwagala mmeka? Ku 10. Kale ku 10 mwagala 9. Ndekayeeza mami. Mami. Era mami kajire ddala aliwa mami bannaye. Mami bamuleete. Bannange mama sibyota nno nnyabo. Bulungi nnyabo. Byota leero mukwano. Oli bulungi. Laba muwalawo laba muwalawo bwanyumye maama. Mutunuulireko bannange. Mami. Oyagala kumugamba ki leero? Nze nkimanyi. Nkimanyi bwomu. Okimanyi bwomu tyagadde tugamba ku bannange. Tyagadde namutunuulirako. Mutunuulireko ng'akikoze olunaku luno terutuukikako mami mwebazeeko omwana wo obutakuswaza. Mwebazizza nnyo yeebale nnyo yeebale. Era kale mami katukuleko ddeyo. Olw'okunyuma tukuwadde. Sokokowola abantu bagambe ne kikyokutte. Pure water. Okutte hill water. Hill water. Mbakoowola mwenna munywe hill water kubanga mulungi azzaamu amaanyi. Ate bw'onywa amazzi obeera mulamu ekiseera kyonna. Kituufu. N'okufumba ofumba. N'okufumba ofumba n'owangaaza obufumbo. Lwaki ng'okozesa ki? Hill water. Kale mukwano tova ku Delta TV tukole nkwagala nnyo tugenda kunoonya omugolo omwami. Parking. Oluusi n'emmotoka ezitambuza ziseera. Nene tugamba nti naye osobola okubeera mu nju eno nga wopracticinga. Mulundi ogwokubiri era yaze mugomesi ng'omwami yaleese ebirabo ebingi ddala. Kino nno ng'agamba nti yabikoze nga bingi olw'ensonga nti abadde ne mukyala we era nga mukyala we yamutegeera. Ate nga maama we mulowoozaako waliwo senga ataatweganye. Senga munnange Takisobola kubanga wafumbe. webale nnyo kwegaanira ddala obutetwegaana. Waawo. Sebo kitange kkiriza wali byonna bitwale wa senga PO box senga. bino byonna senga taata sisobola kuddawo netandika kwanamiriza amannya g'abakulu nga nze yagabatuuka. Ye gwani. Era baddamu mu mpolampola tebazadde kasukaali. Wangi. Sebo kitange mu mbeera eno ndeese kasukaali ate ndeese kano akakira kuba mmetameta nga mabira batwala. Mazima. Sebo kitange mu mbeera eno onsanyusiza togenze mu bindi kano kakira ali akakanywa naye ffe tukabigwanidde. Sebo kitange emmere yaffe ey'Abayisiraamu baswaba netasiiga masanda. mpulidde Kitange wali atuuse. bino mukyere mukole emmere mutulye. Awaayo entukutuka w'omukyala Sebo. Muko enkoko yo Sebo Joseph agikwasa ng'akabonero akalaga nti maka atuuse. Era asaba n'obuwombeefu toddamu kumwegaana nti tomumanyi. Ono muko ffe tuli bakatuliki. Mpulira. Bwe tunaatuuka akaseera k'ekkereziya Waawo. muko nsaba n'obuwombeefu oyimbe wamu emmisa ne Reverend Father. Kyekyo. Kuba ajja sooka akubuuze ebyobukoba bikuwa. Oddanga mu mangu nti ekkanzu mwenzijidde. Katonda yeebale. Siyinza kubeegaana. Akimaze. Okyalina ky'omugamba? Mbadde ntegeeza Doola mwanyinaze Nanteza yanyweza akambe. Weewaawo. Ate kasitooki mukwase nakati ddala. Agambye nti kati takyasobola twegaana. Tasobolera ddala. Sebo kitange kkiriza. Waawo. Tandule ku bigere nziryeko ewuwo. Amiina nange nsanyuse. Okyalaba okwanjula n'embaga
nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater Purity Nothing Less.